business ezinji zitandika ezimu nezikula neweziwa companies waliwe zituka neziyitimuka ate endala nezikoma umakati omulala natandika katono katono ate nodamu n'omusingana ngaali wanene era nga ne business oba ebintu byadiringiramu biva ku kyalo nebigenda ku kibuga nebigenda mu ggwanga wamu ate nebyeyongerayo n'okufuluma eggwanga. Abantu bano bakikola batya abamu? Wali owuliddeko ku kye bayita okuwandiisa business? Lwaki omuntu yandiwandiisiza business? Lwaki bw'otawandiisa business oyinza okufiirwa ekyo ekinene ekijja mu maaso? Mu mboozi ey'enjawulo katulambulula ensonga eno. Ng'omuntu yenna bwe yeetegeka ng'agenda okukola ekintu kyonna ne mu business bwe kirina okubeera, naddala ng'osazeewo okukola ekintu eky'obuwangaazi, bw'osalawo nti katandike business, mu bimu ku by'olina okulowoozaako kwe kujiwandiisa mu mateeka ga Uganda nga bwe galagira. Waliwo etteeka eritwala okuwandiisa business. Ekitongole kya URSB kirina obuvunaanyizibwa okuwandiisa business zonna mu ggwanga lya Uganda nga kigoberera amateeka ag'enjawulo. Tuyina business za njawulo. Tuyina amakampuni ze tuyita company limited companies, ne tubeera ne kampuni obutonotono bwe tuyita business names. Kaakati okuwandiisa business kitegeeza okuyita mitendera gy'etteeka eritwala eyo business gy'oba okoze ki gy'oba osazeewo okukola. Yes. Kino oluusi kitiisa abantu nga bawulidde okuwandiisa business era abamu ne batamanya business ki ezirina okuwandiisibwa. Oyinza okuwandiisa kampani ng'oli omuntu omu gye bayita single member company oba okusuka mu muntu omu, abantu ababiri n'okweyongerayo paka abantu nga 10 n'okweyongerayo kisinzira. Kati oba weetaaga ki? Weetaaga kye bayita Memorandum and Articles of Association oba obutabo obwogera ku ekyo ky'ogenda okukola. Kati waliwo business ezimu katugambe nga Forex Bureau. Oba ogenda kuwandiisa Forex Bureau, oba ogenda kukola somero, oba ogenda kukola ddwaliro, olina kwogera ku ekyo kyo nti business yange egenda kuba ekwatagana n'essomero katugambe. Tugenda giddukanya bwe tuti, tuba director tubalonda bwe tuti, ng'amateeka bwe gagamba agawandiisa kampani ekyo tuyita Memorandum and Articles of Association. Business osobola okugiwandiisa nga ggwe ssekinnoomu oba nga group nga ne bwe biba bigaanye, osobola okuwandiisa erinnya lyokka. Funa erinnya nga liyiseemu, then ng'olyoka oleeta ebyo ebipapula ebigundi ebiwandiko gundi Memorandum and Articles of Association. Bw'oba ogenda kukola gundi limited company, of course erina okubeeramu bammemba balina okussaako emikono gyabwe. Ennaku zino twabigonzaamu, ekyo tujja kyogerako oluvannyuma. Waliwo foomu z'ojjuzaamu, then nojjaano ne tukolera assessment. Ate bwe muba muwandiisa kampani, tuba twetaaga abantu abagenda okubeera members baleete ne national ID zaabwe. Emirundi egisinga bw'oba nga buli kimu okiyina, mu ssaawa nga nnya okufuna kampani yo. Wano we weetaagira okumanya obukulu bw'okuwandiisa bizinensi yo buliwa? Ofuna erinnya lyo by'oyinza okukozesa. Omulala kati kasita owandiisa bizinensi yo, omulala tasobola kujja kati n'agamba nti akozesa erinnya lyo, kubanga erinnya eryo lirima amakulu mangi. Bw'oba toliwandiisizza, omulala ayinza olikozesa ali n'oba nga toyina tugenda tujja kusobola muwaabira mu mateeka, kuba bajja kubuuza nti wali wandiisa. Tolina kw'osinziira, genda muloopa mwawawaabira mu kkooti. Ate ekirala oyinza kati ennaku zino waliwo amateeka nti bw'oba oyagala okwetaba mu bizinensi oba mu local government oba okukola supplying of products, olina okuba nga weewandiisa. Tosobola kubiddinga kukozesa those services bw'oba towandiisizza. Ekirala
kati tuyina East African Community yajja. Tosobola agenda kolera Rwanda oba Kenya oba Tanzania okwetaba mu business world nga tewewandisizza. Kale kikuwa olinnyako ku ddaala okusinga atakoze eki atewandisizza. Oluusi omuntu bw'oyogera omu omagamaga. Kati soke tunyumyemu n'abamu ku bantu bano abawandisa bizinensi zaabwe era ng'obulungi n'obukulu bw'okuwandiisa babutegedde. Kizibu nnyo okukola ekintu eky'obuvunaanyizibwa nga si kiwandiise. Kampuni eno nagiwandiisa eri registered olw'okutya okubeera nti otegeka ekintu kyo ate banakigwanyiza okujja okwegwanyiza erinnya lyo nengina n'enjiri gye sitalinga. Twagiwandiisa kukola emirimu egy'obuzimbi n'ebirala ebiggwa mu kkowe eryo erimu. Twagiwandiisa nga Lexman Limited. Bano bannyonnyola ensonga ezabaviirako okusalawo okuwandiisa bizinensi zaabwe. Oba oyagala ekintu ekikwa identify nga nekikwawula ku kintu ekirala. Kati kampuni ogiwandiise kisooka nti ebe nga yeetongodde emanyiddwa nga entity. Kati bw'eba ekola nti byekoze abantu kyangu nnyo okubyawula ku kampuni endala ebikoze. Bw'oba olina ekintu kyo ky'okola naye nga ebintu by'oli mu kukola tolowooza kukola bya nkya na leero ng'olowooza okukola ekintu eky'amagezi ekinaayamba n'abalala oba olina okuregisteringa kampani bw'oba ekintu kyo ky'okola okukyagala. Okujjako nga tolina kigendererwa kyonna oyinza obutaregisteringa olina okukola ebyo byobeera oyagadde naye bw'oba olina ekigendererwa ekirungi olina okuregisteringa kampani. Construction tosobola kukola omulimu nga toli registered kubanga ekisooka balina okumanya kampuni wagiregisteringa ddi. Ekyo kikulu nnyo mu construction n'omu bizinesi endala. Ekyokubiri balina okumanya kampuni yaani, kampuni ebeera wa, abagirimu ownership eryetya which percentage. Bino byowulira nti balina okubeera n'oteekako articles and memorandum of association. Kati kampuni etali registered kiba kizibu nnyo okufuna a trading license. So batera okutusaba a current trading license olina ogiteekako era osasula misolo twetaaga tax clearance ekyo nakyo n'okiteekako. So ebyo byonna toyinza bituukako nga toli registered. Bungi bingi byenfunye mu kuwandisa akampani yange Ntale Skin Ointment olw'ensonga nti abantu bangi baavaayo bwe baawulira erinnya lyemaze okutobera ne baagala okujja essalinga kampani eno. Era nagezaako nnyo okukola olutalo lunene nnyo okulaba nti kampani yange ngitereeza era kati ndi musajja mugumu siina kye neeraliikirira. Kampani yange eri mu mateeka ga gavumenti n'ebiwandiiko byonna ebirina. Bw'owandiisa bizinensi oba erinnya lya bizinensi akatale k'ebintu byo obeera okagaziyizza ate nga n'okutyakwo kukendeera. Okuwandiisa kampuni kikuyamba nti bw'oba olina b'odiringa nabo banguwa okumanya. Ky'ova olaba nti bw'omala okuwandiisa kampuni oyinza kuba nti basically buli mulimu gw'okola bajja kusaba nti weenyonnyoleko gw'ani. So ebintu ebisinga nti olina okuba omanyiddwa. Okuva nawandiisa kampuni tulina emirembe mingi. Tukola nga tuli bagumu, tetukolera mu kabada, tetulina kye tweraliikirira olw'okuba nti twagiwandiisa. Tetweraliikirira muntu yenna kujja kutwala linnya lyaffe olw'okuba erinnya lyaffe gavumenti erimanyi nti lyaffe. Tugaziye olw'okuba nti twawandiisa kampuni yaffe. Ate tetwakoma kugiwandiisa kwokka, ne tunoonyereza na biki bye tusobola okukola oba okuwandiisa ebyetaagisa ebya gavumenti. Kati nga UNBS ekyo ekitongole nakyo kyamaze okutuwa license,
kyatukkiriza nti ebintu byaffe biri ku mutindo. Tugaziyiza akatale kaffe olw'okubeera nti tutambulira mu mateeka mu kuregisteringa kampani yaffe n'okutegeka ebiwandiiko byaffe. Kyovula nti tulina branch Uganda yonna.